very good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Mulindwa Ryan Chibedi, the founder of an organization called Poor Child Uganda. Ndi musanyufu nnyo okubanga nate ndi wano olwaleero ku page ya Muhammad Ssegirinya fans page. Viva, viva, viva Honorable Ssegirinya Muhammad. Believing in yourself is something very important. Okwekkiririzaamu bannaye ensonga nkulu nnyo nnyini ddala. Mu mbeera nga tewali yakukkiririzaamu abooluganda ab'ekitiibwa bannyinaze ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi baganda bange, oteekeddwa okubeera nga ggwe wennyini wekkiririzaamu. Nga maama, ng'omuntu yenna akuliraanye, omukyala, nga tewali yakukkiririzaamu, you must believe in yourself. You must believe in yourself, no matter where you're coming from. No matter the age, no matter what, oteekeddwa okubeera nga wekkiririzaamu. Olina kwekkiririzaamu bwe ng'omuntu. Ebbanga ly'omalanga wekkiririzaamu ebintu bingi nnyo nnyo bibeera bigenda kukyuka. Ebbanga ly'omalanga wekkiririzaamu odduka sipiidi ez'amaanyi. Oyinza okuba oyita mu kusoomoozebwa olwaleero mu mirimu gy'okola, ovumibwa, onyoomebwa, naye kasita wekkiririzaamu. Kasita wekkiririzaamu, buli kimu kiba kigenda kutambula bulungi, buli kimu kiba kigenda kudduka misinde, buli kimu kiba kigenda, Katonda aba agenda kukutuusa awantu g'otasuubira. Ekikulu kya byonna kwekkiririzaamu. Change abasinga bwe yekkirizaamu olwaleero enkyaggwamu amaanyi. Njagala tukkirize nti change is a gradual process. Change is a gradual process. It is not something kyogenda okukeera ku makya olowoozeeko enkya kibeerewo. Era toggwanga mu maanyi olw'okuba kyokkiririzaamu olwaleero ekawungeezi ku makya ekawungeezi ate tekibaddeewo. You must stand n'ogamba nti kino kyenzikiririzaamu, nowekkiririzaamu nti kijja kubaawo era kimala ne kituuka. Kubeera nga kusaba. Oyinza okukeera ku makya n'osaba Mukama Katonda abeeko byakuyamba, abeeko byakuwonya. N'osaba nnyo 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 nnyo. N'olaba nga tebibaddeewo oba n'olaba nga tebituuse. Ne toyina kukoma kusaba. Oteekeddwa okusaba. Tomanya mu kusaba kw'okwo Katonda ayinza okuyisiza mu muntu omulala, mu kuyisiza mu muntu omulala ate gwe n'obeera ng'osobola okukola ki? Ng'osobola okubeera nga ofunamu oba ng'oganyulwamu mu ekyo ky'obadde osabirira. I want to give you an example, and it's a clear and live example of our Honorable Muhammad Ssegirinya, or Ssegirinya Muhammad. Honorable alinza okulayira mu ddakiika entono nnyo nti ffenna tumanyi wa gye yatandikira. Yatandikanga mukubi w'amasimu, mubeeramu okusomozebwa okw'amaanyi, mubeeramu okuvuma, mubeeramu okuwalampa, mubeeramu obuzibu obw'amaanyi, ne tiyassa mukono. Mu kusoomoozebwa kwonna yasigala nga agenda mu maaso, yasigala nga alemerako paka olwaliro Katonda lwe yagamba nti gwe musajja gwe wekkiririzaamu nnyo, gwe musajja gwe okoledde abantu ebintu bingi nnyo, nga tofaayo ki kyogenda bifunamu, nga tofaayo ki n'aweereza abantu be mpaka paka olwaliro Katonda lwe yamusitudde n'amugya eri wansi ekawempe ate n'amutwala mu Palament y'eggwanga Uganda asobole okubeera ng'ayongera okuweereza abantu. Katonda olwo yamulabyemu ekyamagero, yamulabyemu ekyamagezi, abadde nga aweereza abantu nga tafuddeyo kukufunamu, n'alemerako paka olwaliro Mukama Katonda lwabadde nga amutaaka mu Palament y'eggwanga Uganda. N'olw'ensonga eyo kikyemba kutya baganda bange kwekkiririzaamu. Wekkiririzeemu. Oli kadaama oli ku kyeyokola kyeyo, wekkiririzeemu. Wekkiririzeemu. Olina omulimu gw'okola osomba mmere ne bakuyisaamu amaaso bakuuma, wekkiririzeemu omanye nti no one day, one time you'll be someone. Toggwamu maanyi, topowanga. Olwaliro oyinza okuba nga oli bubi, ng'owangaalira oli bubi, naye enkya ebbanga ly'omalanga wekkiririzaamu osobola okubeera ng'oli bulungi. Abamu tuggwamu amaanyi mu kaseera ng'ate tunaatera okubeera nga tutuuka we kiggweera. Ne tuggwamu amaanyi, so toggwangamu maanyi. Sigala nga wekkiririzaamu ne babeera nga bakuvuma oba nga bakuyisaamu amaaso oba nga tebakuwa katiibwa konna gwe wekkiririzeemu. Ekiseera kijja kutuuka nga bangi bakukkiririzaamu. Ekiseera kijja kutuuka nga yali akuyisaamu amaaso akukkiririzaamu. Ekiseera kijja kutuuka nga yali awaana okuteeka waggulu akukkiririzaamu. So viva Honorable, nkuyozaayoza ssebo ow'ekitiibwa Honorable okubeera ng'otuuse ku kkula lino ery'okubeera ng'ogenda kubeera ng'olayira olwaliro nga Honorable akikirira abantu si bokka abakawempe wabula aba Uganda yonna mu Palament y'eggwanga Uganda.
so nkakasa nti oli kyakulabirako kirungi nnyo ku baana ab'obuwala n'ab'obulenzi abato n'abo abakuze nti okwekkiririzaamu nsonga nkulu kubanga gy'ovudde wamanyikiddwa tuwameresa obumeresinga bijanjaalo nkya n'ojja n'obeera leero wooli wabula wekkiririzaamu olwaleero y'ensonga lwaki oli ekyo ky'oli n'olw'ensonga eyo believing in yourself is something very important. No matter what gy'ova baana abakuzaala oli wa tribe ki osoma ddiini ki manya oli wa kasooba nga wekkiririzaamu everything is very possible kubanga ne Katonda ayagala nnyo abo abantu abakkiririzaamu omuntu ekkiririzaamu ebbanga lyonna abeera mukkiriza eri Katonda kubanga abakkiriza nti buli kimu kisoboka. Otherwise congratulations once again honorable. Nkwagaliza okulayira okulungi okwanna maddala. Amanya Ryan Mulindwa Chibedi, the founder of an organization called Poor Child Uganda. Yoga Honorable Yoga Oekitiibwa.